Balamusiza baganda bange. Amanya n'eddoboozi nze Mukasa George Norman Kansala LC3 Kitebe Nyanama. Ndi musajja wa bigambo bitono nnyo. Era sitera nnyo okukola zi videos zino. Naye olunaku lwaleero nina ensonga gye njagala okuyisaawo mu kaseera akatono ennyo. Ensonga naddala ekwatagana n'ebibiina bino ebya DP, FDC, n'abo bonna abakulembeze ababaddeko ababikulembera n'abantu bonna abakyetoolodde ekintu ekyo. Njagala bagamba mbabuuzayo ekibuuzo. Honorable Nambooze, bw'obanga ddala ogezaako kulwanirira struggle ng'ogezaako kulaba ng'okyusa embeera okuleeta okukyukakyuka mu ggwanga muno, ng'oleeta enkyukakyuka mu ggwanga muno, olowooza si ke kaseera naawe oyimirireko oddeko ebbali? Kubanga tosobola kugamba muntu omu nti gwe ssebo vva ku ntebe nga gukuwoli. Ebbanga ly'osaavingidde abantu b'emukono limala. Baako omuntu gw'ogamba nti gwe gundi nti bambi jangu nkuyambeko nkupromotinge nkupushinge olabe ng'okola ki ng'odda mu bigere byange. Tuyige okukola peaceful transitions mu bintu bino. Ne gwe otudde mu kifo olangira omuntu omulala nga President Museveni nti aludde mu bukulembeze kyokka naye mwoli. Gatakuba Kizza Besigye bannange tubakooye, you preach something naye ng'ate mwe temukikola. Muveeko. Sira lwaki weesiba ku mugendo. Bw'oba otambuddeko yes tukwebaza otambuddeko yes kimala. Naye naffe tuyambe tuleke tubeera pacemaker. Nze nali muddusi wa misinde ne mu kisaawe tubeera ne ba pacemakers. Pacemaker ye muntu mutandika naye ne mudduka ye na creating a pace mu kisaawe n'aleega abantu kati nga creatingira munne agenda okujja emabega. Beera pacemaker. Tulabe ng'abantu abalala batambulirako ggwe ne bw'atabe Kyagulanyi naye nga muntu mupya. Ne mmwe aba FDC mwagala mubeeraawo mulemese, mwabajeema mulemese, buli kaseera muleeta omuntu omu tukooye faces ezifaanagana buli kaseera. Kale mpulira bintamye n'otunulira ga face buli kaseera nga geegamu nga geegaliwo gegabafumbafumba ne gabalimbalimba ne gabazanyira ku bwongo. Tulwanyisa ekintu kimu, tulwanyisa Museveni. Naye n'olaba nga tuyinako n'ebifeesi ebirala biri awo ebitategeerekeka nga owulira nga bikwasa obusungu, ng'owulira nga n'amaziga ganyuga buli okuva mu mutwe. Lwaki temwewummuzaako? Mutuuleko ewaka, mutuyambe tuleke naffe tutambuze ekintu. Lwaki temwegatta ne mugamba katukulembeze Kyagulanyi? Kyagulanyi yabakola ki? Katonda amuwadde favor nti ye muntu gw'aba akola ki? Yaba akulembera struggle eno. Era mumwerimbikamu, mumuyingirira wakati, mumwogerera agagambo, mumufuulira ddala use ekintu ekiri awo mukikozese mukidampinga eri. Lwaki muli n'omululu? Kizza Besigye lwaki towummula? Kisajja gwe lwaki towummula? Gw'owulira ddala nti okyayinamu embavu. Bwe tunaaba tutandise okudduka mu n'emisinde tudde eno tudde eri gw'onooba osobola. Lwaki mutulemesa? Lwaki temugenda ne muwummula? Temuyinayo bulamu bwe mwakuliyetinga nti njagala kubeerako ng'eri ku ranchi zange, ndi eri ku faamu zange, ng'otuddeko eyo nga tujja ne tukwebuuzaako. Lwaki Uganda tetubeerako n'abantu be tugenda kwebuuzaako ng'abantu bonna bakayanira entebe babeera awo ba mululu, balina omulugube? Mumuluzwa eggwanga lyammwe, ffe bakitaffe baalwanirira eddembe lino lye tulimu. Kituluma nnyo okuba nti tulina omuntu omu gwe tulina okulwanyisa, Museveni, naye ate ne tubeera nammwe nga ate tulina n'okulwana nammwe, ne mubeera ng'abasajja batategeererako ddala. Nze abaddipi bantuukiridde emirundi n'emirundi mbeegatteko. Buganda wange Buwembo ojja kunsonyiwa, ndi musajja ajja kuba independent. Buwembo nkimanyi oli munyiivu nti saasobola kwegatta ku DP. Neze omuntu bwe mba nga ndi muntu nga nkyategeera ku nsi kuno, sisobola kutambula nga ngenda
ntambula n'abo abasajja abo ababafumba. Bwe muli mwana muto oli muvubuka munnange otandika otya okubeera nga otambulira wansi w'ebyo ebisajja bimawu ebisajja ebyo ebiryawo nga biryawo bibabuzaabuza byo bifunamu byo binyirira mumutambuza bigere otambuza enjiri ya dippi ogendawo edde eno naye nga bali abasajja bali eri banywa kacyayi mu State House. Mbeegayiridde bwembo njagala ojje mu ofiisi yange njagala ompito ng'olina ekintu ekyamakulu ky'oŋŋamba nga oŋŋamba nti muganda wange tuli mabegawo oba ffe mmwe muli mu dippi mubeere mabega wange temunnwanyisa. Nze mbabulira omuntu yenna yenna ayagala okwesimbawo nze sigana muntu kujja kwesimbawo kubeera opponent wange because omupiira sisaaguzannya bw'omu olina okubeerawo opponent naye opponent njagala obeere nga olina obuvunaanyizibwa. Lwaki olina ensonga lwaki ojja okubeera opponent wa Norman? Togenda kujja ng'oli under ebibiina bino FDC DP Jema Kasasiru ebikuliddwa abasajja nga babafumba emitwe bafaafagana dda n'ebintu tetulina nakyayinza bagamba abo abasajja zi bizinesi zaabwe zitambula tebakosebwa mu korona. Nze nkugamba twafiiriddwa omwana yeeyokyezza naye mbuulirayo omukulembeze n'omu ayavuddeyo n'akyogerako babeerawo kulwana kulaba ng'entebe ya Museveni bagikola ki I call it safeguarding bagiprotectinga. Eno ne twakuba ne tugamba nti abasajja bali naffe. No, they are not with us. Okitegeera, they are not with us. Njagala tutunuulire abantu bonna babadde mu struggle emabega. Yes, mwatukolera ekkubo bakitaffe naffe baatukolera ekkubo gyemirembe gye mubeeramu awo ne mweyagaliramu naye baafa dda bafa bakaaba bakasirye eggwanga bafudde bakaaba. Nze waliwo n'omu wano gye n'omu yafudde yakolanga nekitange naye yafudde kuba ekitegeera. Naye lwaki era tugenda okwetegereza nga abasajja bano abali mu kufa nga balina ensonga lwaki bafudde, lwaki bonna bafudde mu kaseera kano. Waliyo ebinyankole ebiri mu gavumenti bijjeno nabyo bifeeku. Lwaki ye Katonda tasooka nawo n'abatunuuzaamu bi covid n'abawa ebirwadde nabo ne baveewo. Nze mpulira nga nkoye ebisajja ebyo mpulira nga bintamye ebisajja ebinyankole ebyo mutuleetera baganda baffe okubakyawa. Nze nina emikwano gy'abanyankole niyo otuuka n'owulira ng'ekitundu ekimu kikutamiza. Waliwo gajjeno agali eyo nze gemmanyi nga gajjeno gali eyo gasajja gakadde gali eyo go gagamba nti Museveni talina kuvaako yasinga okutegeera. Naye nze mbagamba yagala gaana mu kitundu ekyange Kitebinnyanama aganyabu bojja ng'oli wa NRM bojja ng'oli wa FDC ng'oli wa DP ng'oyimirira mu kifo kyange tujja kwabika. Kubanga nze nina ensonga endeese. Nze siri musajja sibadde musajja wa bino ebintu by'okubeera mu politics kitegeera. Naye obusungu bwe nina ku mmwe bwe bundeetedde okugamba no kati kanveeyo nze mbeegobere okitegeera. Yes, opponent yenna ajja nze mukkiriza gye naye olina okubeera ng'oli ku mulamwa ogwo bwakugjawo ki bannakyemalira. Ate ng'olina okubeera ng'oli mabega wa Bobi Wine si byakuŋŋamba ng'oli mabega wa Besigye. Bw'oba ng'ogenda okujja wano tutuule mu dialogue tubeereko bye tudisikasinga bw'ojja ng'olina mentality ng'egamba mbu nze simanyi Mawu yasobola simanyi FDC yesobola bikiza Besigye banambooze Kasasira abo bonna abo abantu mwenna. In fact buli muntu ali mu parliamenti ya Uganda tosaana kudda nakubaako ky'oyogera ku nsonga eno. Kino ekiseera kino tulina kuba tutema mpenda ngeri gye tujjamu omusajja oyo Museveni gye tumujja mu ntebe. Ate ngeri very simple, just to be smart. We just need to be smart, work as a team, be united, be with one candidate. I don't know why tetusobola kukozesa bwongo bwaffe ne tukirowooza. Lwaki tubeera n'omululu? Baganda baffe bangi nnyo batukyaye
batwabulidde naye omuntu yenna agenza n'akuva emabega manya eyo nkwa ekuvuddeko Katonda akuyambye egenze ekitegeera etali nkwa ejja kubeerako emabega nga tetekunyuunyuuta ng'ate eriwo okulaba ng'ekukola ki nga kyekijinji kyo. So nze nsaba ekintu kimu, nsaba pulezidenti waffe His Excellency Bobi Wine omu bw'ati asituke aveeyo abeere ng'omusajja eŋŋwaŋŋuli agambe ekimala kimala. Sigenda kwerimbika mu basajja bakadde, sigenda kwerimbika mu bantu abali awo ababuzaabuza abantu, sigenda kubeera nga nwanagana kubanga yes it's good to unite people, it's good to bring everyone on board, but if those people are not willing to work with you and you lead the struggle, it's better n'obasamula eri n'obasambasamba n'obagamba you know what, enough is enough, ekijja kyekijja nze kanumbe fe we are ready to be behind you Mr. President. Mr. President nze nkubuulira eno ewaffe ekiteebi agakatona mugulu ekiteebi ekiteebi Lubaga South waliyo omuliro ate omuliro gugenda kusituka nkyabatunuulira mbabala yes mwanteekako bambega bammwe mbamanyi mumbuuliriza last time nali ndi awo nina omuntu yanyimiriza ne mutwalako ate mutwalako ambuuza baŋŋamba oli mutabani w'omugenzi Meeja simanyi biki ogenda kwesimbawo you know naye omuntu atandika okuba nga alina details zo ez'omunju aba akumanyi kitegeeza nti munninnya ninako abantu abali ku poliisi awo ebeeye wankulukukawo munninnya mbalaba naye ndi mugezi kyemulina okujjukira ndi mugezi ate nazaalibwa musajja musirikale. So eno struggle endi musaayi bwe muba mugezaako okulemesa struggle mbeegayiridde struggle yandibatabukako kubanga abantu b'ekitebi tuyinamu obunyiivu bungi. Mwadira ne poliisi yaffe ne mugibba ne mugiwa erinnya mbu yeekabuwa ng'ate eri ku ttaka ly'ekitebi mumulooza tuli basiru olw'okuba tulina abakulembeze abali awo abasajja abakulu abali awo. Omanya waliwo abantu abatuuka ng'ekiseera ekyo ekimu nga bo bagamba ekintu tukireke twalabadde entalo ffe entalo tuziwulira twaziwulira tetwaziraba tetwagala nakumanya nti oba zaali oba tezaaliyo era temuddamu natunyumiza ebyo bisitoola byammwe mbu simanyi waaliyo entalo simanyi biki tetwagala kuzimanya entalo zammwe zaali zammwe naffe tugenda kukola entalo ezaffe please mutuyambe mutuviire notuviira. Omukulembeze yenna nze nkiddamu nga tali mabega wa Bobi Wine. In fact gwena kumbuza lwaki njogera ku Bobi Wine because Bobi Wine is God sent. We should look at facts. Bobi Wine is God sent. Lwaki ali God sent? Ye muntu kati essaawa zino aliko. Ye muntu buli muntu gwasobola okuwuliramu nti bw'agamba ekigambo nti kyekyo. Ye muntu ne ateetaaga degrees 150 okukulembera eggwanga. Njagala muteekemu ekintu kino nti eggwanga terikulemberwa muntu omu. Sira lwaki mutunuulira Bobi Wine ne mugamba nti Bobi Wine tasobola kukulembera ggwanga lino. Eggwanga liriko abantu abasobola okukola ki okumuyambako. Twagala tuggyewo omuntu omu gwe bayita Museveni. Ekitegeera Museveni naye yajja talina experience. Bobi Wine bw'aba talina experience tebawaliyo gye basomeza experience ya kubeera president. Ekitegeera so mutuyambe mutuviire tubayambe tubakulembere tubatuuse mu nsi ensuubize mu ngeri ennungi ey'omulamwa tusobole okuggyawo abantu bonna abo ababbye eggwanga mpulira abamafiya tebagambwako naye guno bonobeera mafiya gulooza ensi ogenda giri akomakoola nobobeera Museveni ensi ogenda giri akomakoola. Mbeegayiridde mmaliriza vidiyo ngambagamba mwetereeze
mutereeze ebyabasobako ng'obudde bukyali, kubanga bwe tunaaba tuzze tetugenda kutaliza muntu n'omu, tetugenda ttaliza. Nsigadde nze amannya gange, nze Mukasa George Norman, kansala to be, omusajja atazanyirwazanyirwako, ate tagenda kusaagira ku muntu yenna, azanyira ku linnya lya People Power ne pulezidenti waffe Kyagulanyi.